Muri mutya bannange kasubire muri bulungi olunaku lwaleero. Olunaku lwaleero waliwo ensonga bbiri ze ndabye ezibadde zitambula. Waliwo ensonga ya Faridah Nakazibwe, ndaba abantu bagifuukidde nnyo ezzike. Ne ndaba n'ensonga ya Daniella, omukuku gw'ebbaluwa gwe yawandiise ng'agugatta ku ebyo by'azze ng'awandiika emabegako wali ng'alina obubaka bw'agezaako okuyisaawo. Ndowooza oli yalinga akuba bbalibbali naye ku luno yazze n'ajjirayo ddala enjala n'asonga. Tujja sooka n'ensonga ya Faridah Nakazibwe. Olwaleero abantu bonna bali mu kudisikaasinga kutambula kwa Faridah Nakazibwe oba kufuluma kw'oyinza okuyita okubomba of which kuba kukyali mu kugereesa oba kuba kukyali mu ngambo, kubanga ye officially tannavaayo okwo n'atugamba nti nagenze sigenda kudda. Okitegeera? Wabula nga tonnabeera awo ku midiya kukyamuukirira kugamba nti Faridah yagenze yakoze ki, osooka ne weebuuza abakyogera bakyogerera mu mutima ki? Bakyogerera mu mutima gwa kugamba genda tubadde twakweta mwadda tukuwonye. Bakyogerera mu mutima gwa kugamba nti kale oba osanga yandibadde akyasaanidde okusigala ng'atuweereza, oba bakyogera mu mutima gwa kugamba nti kale kagenda atandikira awo abenga naye ebintu abayogera bitereeza bibenga bimutambulira. Gw'osooke weebuuze nti gwe bw'oliba ofuluma tuli kusiibula tutya, oba tuli kuba tukwogerako mu mutima ki? Okusinziira ku by'okoze ng'ofunye omukisa okukwata omuzindaalo, abantu b'olinnyiridde n'ebintu ebirala eby'enjawulo by'ozze oyasaayasa, kuba abamu bwe babawa microfoni eyo mumaliriza mwasizza ebintu. Faridah olwaleero ebbanga lye yamala ku muzindaalo lyali ddene. Bw'abanga olwaleero talina nnyo nzira eri awo gy'oyinza kumwogerako ng'osobola omutunuulira n'ogamba okay, either agenze oba tagenze naye kikola ki, it is okay. Ekirala toyinza mukategorizingira nnyo okugamba nti bannamawulire ababombye nga babomba okuva ku mirimu, kuba ye yakeera olunaku lumu n'agamba nti bannaaye kirabika mbiggyemu engatto, awannyo waawo kye nkozeeko kikola ki, kimala ntadde. Era ebbanga lino lyonna abadde yadda wabbali nga tali mawulire nga ta practice nga actively ngazze wabbali. Yasembwako okulaba ku muzindaalo ogw'empuliziganya ku CBS olunaku lw'abakyala we baali batwaliddwa okubanga bakola ki, nga basoma amawulire ku lunaku olwo. Ku olwo kyennyinza okujjukira ekimu ku byayayogera, yabuuzibwa ku baana abapya abagezaako okuyingira omulimu gw'amawulire nga bandiyagadde okubanga ye ki kye bayinza okukola. N'abagamba nti balina omukisa mu kaseera kano radios nnyingi, TV nnyingi ne intaneeti ezze, nti omuntu asobola okukeera ku makya n'amanya nti sisitimu sisobola gibiiti nga giyingiramu, n'ensobola oyingirira otandikira ku intaneeti ne mbaako byenkola, at least we wanava omuntu omu anandaba n'abaako wantuusa. N'abakubiriza okuba nti temukoppa, njagala kubeera gundi, njagala kuba nga gundi, oggyeyo ekintu ekikyo nga ggwe ekiri authentic, oveeyo weggyeyo ensi ekole ki, ekulabe. Nzize nga ngamba nnyo abantu naddala abasoma amawulire b'ensisinkana nti mi social media yafuuka internship empya, nti ne bw'oba oyagala kuyingira system esobola obutakukkiriza kukola kikuyingira. Ne bw'ojja ku social media nga ky'oyagala okukolako okyekakasa n'ozimba fan base yo n'ozimba audience, system eba ejja kutuuka ekukkiriza, yo kennyini ekwenoonyeze. Ate teri kinyuma nga system kubanga yekunoonyeza okwagala okuyingiza, kitegeeza oba ne leverage oba ne bargaining power osobola okukola ki, w'osobola okuteeseza. So mu kifo ky'okugenda osibe mu lukuubo lwa media house nga weesibyewaawo oyagala okuyingiza, osobola okukwata eyo essimu yo yennyini n'oteekako data gw'okozesa okuvuma abantu oluusi oba okulengera oba okwanirako obukwanizi, n'ojja n'oba ng'ogikozesa ne banga egenda okukolera ngaki nga internship. So eyo yali advise ennungi erimu abakyali abapya. Faridah Nakazibwe yatandika okukola, yatandikira ku WBS ng'amaze okusoma amawulire okusinziira ku Wikipedia profile ye. Bw'amala ng'akozewo emyaka ebiri n'atwalibwa ku NTV. NTV yasooka mmutwalanga weekend news anchor ng'alina kusoma ga weekend, najja ng'atambula mwamulabako ng'atuuse ekiseera ng'asomera ddala mawulire throughout the week. Era nina we nsomyera mu stiru mu Wikipedia profile ye ng'eraga yafuulibwako head wa mawulire ku kampani y'emu eya NTV. Bw'amala mu kaseera ng'asoma amawulire batandika shendala eno, ndowooza oba yatandika bagiyita muntu w'abantu. Ne weemaliriza wamaliriza ogiviirako ekwasiwerufi kalibbala nga bagiyita mwasuze mutya, kwakyaliza abantu bangi ab'amaanyi n'abanga breaking up profile nnyingi ez'abantu ab'amaanyi. Sheyo n'etuuka ekiseera
ngefuse stamp omuntu gyateeka mu kakasa authenticity ye kwebyo byonna byabakola mu industries ezenjawulo bantu bangi nze kati nganze okusooka okulaba nobelozi buteeraba nasooka mmula bakushyeeyo bantu bangi abafaaza abakansilas abamu nga basooka bbala bakushyeeyo ne baba nga bagoyinga mainstream ne baba nga basobola okukola ebiki ebintu byabo kitegeeza omuntu waaba asaavinze okutuuka ku leve eyo aba ayinza okutuuka ekiseera nga takyasobola kusaavinga kusukkakaawo wabula nga option ziri bbiri eiza kampani emukuze oba afulume Faridah Nakazibwe we yali atuuse yali alina kwerevetingibwa mu kampani oba afulume kubanga ebiseera ebisinga towanga system chance singa oba okikoze n'otuuka ekiseera n'ofiiringa nti oba system eyinza okwagala okufulumya olina kwefulumya wekka at least nekigamba nti yakola ki yakera kumakya n'agamba nti nkimaze awannyo waawo dhani okulinda ekiddirira kubanga waliwo naye woyinza okukkiriza nti byonna mbikoze nkoze interview okuviira ddala kuba kyamaani beero si wano paka ku prime minister waggulu nkoze interview okusinzi okuviira ddala ku bayimbi abato ababa bajja paka ku muyimbi ow'amaanyi asembayo mu ggwanga lino nkoze interview ku bannabyabufuzi ku mutendero gw'enjawulo nkoze interview ku bantu abali mu business ba business leaders opinions leaders ab'enjawulo profayiro zaabo zonna nzifunye oba ogenda kuzzaako ki okitegeera otuuka ekiseera n'ogamba nti kirabika wano ebisinga mbikoze either no elevating kino kibanga challenge kiba challenge y'amaanyi eri media stations ezikozesa abantu bano muyinawo elevation plan ebiseera ebisinga nti Nakazibwe waaba asomye amawulire n'agakakasa n'akola show profiling abantu n'agikakasa package ki gy'oba oyina eddaka awo ki ky'oba oyina okukola ki ki ky'oba oyinawo nga plan mw'osobola omukuliza neye elevating n'adda waggulu kubanga oluusi eriyo abantu nga ye tayagala kufiira ku muzindaalo akeere ku makya bamusange nga bwe yayingidde mu radio station n'akutukirako bw'ati ng'afiiridde ku mulimu nga bawooliya abasinga si bwe bandiyagadde okukola ki okukimaliriza okitegeera so message eyo yali nnungi gye yabawa ate bw'amaliriza ndowooza mu piiki yaawo yategekako ku kintu kya Masaka fete nekitatambula bulungi ndowooza n'alaba ng'ebintu by'okubanga agenda kubeera mu mainstream bino bisobola okuba nga tebigenda birina kyamaanyi kyebigenda kuba nga bimwongerako era kaseera kano olwaleero sisuubira nti abali mu media naddala wano mu buweereza balina kye bamubanja ennyo abayinza okuba nga bamubanja beebo abandibadde beetaaga omukozesa mu administration kuba wano yabikola n'abikola nga either asobola osigala wano ng'akola just ku maintaining nga siku talina kyaba ayongerako nnyo oba kyakendeeza naye ekindowooza kyabadde abulayo okukola kwe kwerevetinga agende mu administration waggulu abeere ng'ali mu management oba nebiki n'ebirala ebiringa ebyo naye ainspayalinza abantu bangi okuba kye baba akoze byakoze n'aba ng'avuddewo likodi ye teri date nnyo ng'abalala era nyinza okugamba nti teri date obwajjamu obulumiralumira obwo bulimu obwalimu naye era abantu basobola okutunula eri ne bakola ki ne babwesonyiwa okitegeera so olwaleero waliwo ebimu ku bibadde bigambibwa nze bye sitasobola kukakasa ng'omuntu naye eri abadde nga babikakasa nti Faridah Nakazibwe abadde lubuto okitegeera nakyasobola okuba nga yakikoze n'agamba owaayi kanfuluma omwana wange ngende muzaalire Canada kubajjukira bw'amuzaalirayo otomatikali aba afunye eki aba afunye obutuuze kitegeeza n'ebiseera by'omu maaso waali yagala okuba nti agoba ku mpapula ziba zijja kukola ki zijja mwanguyira kuba ekyo kiba kituufu bw'abanga ddala kituufu ali lubuto ng'anaatera okuzaala eba muvu nnungi gy'aba akoze okugenda n'akola ki n'azaalira eyo ekirala tuyinza okuba nga tulowooza abamu nti twogera tumulabisa tuli mu kumuyeeya naye nga n'ekifaananyi ekyo yakitadde on purpose okusinziira ku conference gye yabadde alina okubeeramu ne date mw'osuubira mw'ayinza okuba nga yatambulidde na ddi ekifaananiro kyafulumye olabira ddala nga muntu ayinza okuba nga yamaze na kwetegeka ekifaananyi ekyo n'akikola ki n'akita kati olwaleero bw'oba okibuukira ng'okola celebration oyinza okuba ng'oli mu kuzannyira into a favor okusinziira ku ye ki kye yabadde atuma ekifaananyi kino kubanga ebiseera ebisinga mu media omuntu asobola okwogera ne waba takoze eki ne waba tayogedde so congratulations Faridah Nakazibwe bwe kibanga wasazeewo kufuluma genda kutandika bulamu bupya ate ne bw'oba nga watambuddemu butambuzi kubaako muvuzi zo z'obala ng'onodda nakyo kiba tekirina buzibu nga we nkugambye mu sayidi y'okubeera anka okusinziira ku Ugandan standards oba tokyabanjibwa ekiyinza okuba nga kikubanjibwa ye administration kubanga omuntu aba abadde mu ankaring okumala ebbanga eryo lyonna n'ointerviewing oba oyina experience nyingi z'opiikinze nga foot soldier okuba nti bw'ogenda mu administration osobola okubeera mu empathetic eri ba foot soldiers n'oba ng'osobola okuba ng'okola ki ng'olina omubiri gw'obayirawo mu ngeri eringa eyo kitegeera so
Tukwagaliza buwanguzi yonna gyona abokoze eki yonna gyobosazeewo kiwunzikira. Ku ludda luli olulala, Daniella yavuddeyo n'awandiika omukuku gw'ebbaluwa mwe yayogeredde nti mukyala single mother w'abaana abataano yava Uganda ng'adduka domestic violence okumala emyaka 16 n'ebirala bingi byawandiiseeko. Mujjukira Sandra Teta bwe yafunira obuzibu ne bbaawe Wizo. Omukyala ono yavaayo n'abaako ebintu bye yawandiika n'ebintu bye yawandiika byonna nga birina direction gye bitwalamu nga biraga alinga ayina obulumi obw'enjawulo bwe yali ayitamu ne bwe yandiyagadde okusharingako neki n'ensi. Okitegeera Daniella azzenga alabwako ebirundi mingi ng'ayina ebintu by'agezaako okusharinga ng'abanga agezaako okusitinginga mwe yali bbaawe ne n'abaako waabikola ki waabikomya. Daniella mukyala w'omuyimbi Jose Chameleon. Era nga embaga yabo mugijjukira helikopita yatawuka ebbanga ng'omusajja agenda okubanga mbutongole awasa mukyala w'oyo ne babeera mu bufumbo bwabwe ne bazaala abaana bataano ne babeerawo mu bulamu bwabo nga ebasonga famire endala zonna paka bwe yatuuka ekiseera n'akola decision efuluma eggwanga n'abaana bonna n'akola ki n'agenda nabo. Engambo nnyingi ezaalinga zoogerwa ku nsonga lwaki yafuluma wabula story ya Sandra Teta wejja n'akola reaction n'ebaayo abagezaako okwogera nga balinga abalaga nti oba osanga yali akyamukira ku kino kuba naye kyali kikoze eki kyali kiri kyali kimutuuseeko. Kati eno ebbaluwa gye yawandiise eba ekakasa bukakasa nti oba osanga naye ekyo kyali kikoze eki kyali kimutuuseeko. Kitegeera wabula nze mu nsonga eno kyesobola okugamba kiri kimu, nze nkubiriza nnyo abantu era mbajjukiza nnyo nti Family Foundation kikulu nnyo. Ebimu ku bizibu bye tuyina ng'eggwanga biri mu kuba nti Family Foundation yafa lwaki. Abakulembeze betwevuma abalinga abalina emizeeji emibi abalina enneeyisa ezitagatta abalina obukumpanya n'obubbi babaako famire mwe bazaalibwa era mwe baakulira. Singa famire ezo ziba zajja zibabaako values ezibateekamu ez'enjawulo oba osanga abantu abo bandibadde beta ne batuweereza mu ngeri ennungi ovudde kw'eyo ey'okumpanya. Kati ky'ovola banfaayo nnyo era nga nkubiriza nnyo abantu nti ekintu kya Family Foundation kino tukikole kitu kitunulemu. So olwaleero nze obaka wendi okusindikira Daniella bujja kuba bumu nti olwaleero bino ebintu byonna by'owandiika ku social media yes osobola okuba nga ye venting place gy'oyina ekyasinze okuba ki ekyasinze okukufevalinga naye nsuubira nti oba osanga wandiyizaayo endala lwaki. Buli wookera ku makya n'obiwandiika yo society ebirisiivinga bulala buli omu ajja n'abikolako content nga bw'ayagadde si lwakuba nti akulumirirwa nnyo ne lwakuba nti buli omu aba ayagala okuyisaawo byayisaawo byonna bye baba bayisaawo nga bikuba eitho oba yali asazeewo okukuba gwe oba asazeewo okukuba taata w'abaana bo zino ziri record ze muli mu kukuuma abaana abamu abakuze ze bali mu kusoma kati n'abo be muyina abato ze balisoma nga bakoze eki nga bakuze. Sandiyagadde wabeewo fayiro zivugibwa kubanga zigenda kubanga ziwaliriza abaana bo kubanga bakyawa kitaabwe n'okubanga tebakyagala mmusemberera. Kubanga gwe osobola okuba owandiisa ebintu byo nga biri calculative nga biri light n'ebaayo munnamawulire ajja okubikwata ye abivuunule mu ndala ebeeyo omuntu omulala ajja obikwata abivuunule mu ngeri endala ng'abaana singa batandika okuba nga bafiidinga ku information kikulu ekyo baba ajja kuba nga bagenda mu maaso n'okuba nga bakola ki nga bakyawa kitaabwe. Mwenga abantu abakulu musobola okuba nga mwasinkana yali choice yammwe okuzaala abaana abo yali choice yammwe bo tebangako choice yaabo kuba nti mmwe musiikana mukole ki mubazaale. Kati ebyasowagana wakati wammwe kiba kibi nnyo okubanga mugenda tandika bikuba mu public bituuke ekiseera nga bya affecting abaana bammwe direct. So nga ate musobola okuba wakati we musiikana ne mubimalira eyo ne mugamba nti oba kaakati wano katukole ki katweyabye tubeeko platform wetusinganira tukole ki tweyabye. Lwaki siwagira nnyo bantu kuteeka bintu naddala biri personal ng'ebya famire ku mitimbagano gino abantu basunzi obeerayo ng'olowooza bakusaasira kumbe basunga busunzi. Okitegeera kati si buli omu agenda okujja reactinge mu bulungi oba mu bubi nti aba ayina ekirungi kyakola ki kyakwagaliza ekiri awo. Eri abamu alaba omukisa nti afunye story kwasobola okukozesa okulwana entalo wakati weyali bbaawo ate nga mu kulwana entalo wakati weyali bbaawo story zisigala zeesikaleetinga nga bwe nkugambye nti gw'ojja tuuka ekiseera ng'ozze wabbali naye ng'ate abaana bano bateekeddwa okusisinkana kitaabwe ensi gwe yapotrayinga nga monster olw'ebyo ebyavuunulwa biki bye bandibadde bakola ki bye bandibadde ebiraba mawulire abantu bye bajja ne basaakaanya. Okitegeera so nja kusaba bwe wabanga waliwo obusobozi w'osobola okutuulira n'otuula ne Jose mu maaso ge n'omutunuulira n'omugamba wankola kino na kino na kino wampisa bubi tekyampisa bulungi naye
nkusonyiye ku lw'obulungi bwange nange okubanga ngenda kutambula nkole ki nneesonyiwe. Bw'otaakola ekyo ojja tuuka ekiseera nga bulijjo ze w'omulaba ng'alina ekimusanyusa naawe ate ggwe onyiiga. Leero n'akeera ku makya n'afunayo kasyole n'olaba ng'alina kasyole kaali mu kutagala nako ggwe ng'onyiiga. Kubanga wagaana okumusonyiwa n'okwesonyiwa mu mutima n'ogamba nti kasita na moving on ka ngende mu maaso n'obulamu bwange kino kyakola ki kyaggwa si kyangu n'ebiseera ebisinga okusonyiwa omuntu. Kigasa nnyo oyo asonyiye dhali gwe basonyiye. Kubanga obaako obusungu obwettumbiizi bwe wejja ku mutima n'okkakkana n'ogamba ekyo kyogedde kikola kikiwedde. Kaseera kano ng'omuli wala nga takyasobola kukutuusaako bulabe waabanga alinga abukutuusaako mu biseera ebyo, kitegeeza ke kaseera k'olina okweddaabulula weewa omukisa omulala ku bulamu obe ng'osobola okuba ng'otambuza. Wabula owe n'abaana bo gaapu ey'okuba nti balisobola okuba nga basobola okusisinkana kitaabo ne baba nga bakyamuwa ekitiibwa ne baba nga bakyamulaba nga taata ne baba nga bakyasobola okukola ki okwogerezeganya naye. Okitegeera? Nze ng'omuntu nzikiriza nti Kamiiri asobola okuba ng'alina we yatuuka n'akkiriza ensobi ye n'amanya nti yakola bubi okuta famire. Era ng'amba nnyo abantu nti muddeeyo mulabe show ya Task Conversations eya Jose Chameleon bwe baamubuuza ku bintu bya famire okuba ng'eribunaayira nga ye ali wano. Yasharinga moment ng'olaba eri emotional n'agamba nti bannaayi waliwo we naddanga ewaka ne ng'amba abaana mulekeraawo okumpogganira ne neekyangaawo ne batambula ne bakola ki ne banviira. Lumu nnali njogera ne muwala wange n'angamba daddy kati kansuubira oli musanyufu remote ogiyina ku lulwo. Yawulira ekintu ekyo nga kimukubye wala n'awulira nga kimwennyise nga olaba omusajja ayogera nga omutima gwe gwennyika ayinza okuba alina we yatuukira n'akkiriza nti oba osanga ebimu ku bye nakola nga yalinga ki yalinga nsobi. Okitegeera? Ebiseera ebisinga osobola okugaya ekintu ky'olina paka nga kivuddewo n'oba ng'okola ki nga weekuba mu mutima naye olaba nga ye agezaako okuba nga ali reserved nti ne woba ovuddeyo n'omuyingira ye aba akati list level kwakola kikwakoma n'atakola ki n'atazza muliro. Nsuubira yandibadde ground nnungi kwe musobola okutuula ne muteesa ne mubaako bye mukkiriziganyako n'omanya nti nakita nagenda wabula okumuvinga on nteekeddwa okusonyiwa Jose nange neesonyiwe mbe nga ntambula. Otherwise kigenda tuuka ekiseera ng'abantu bakirabanga blackmail nti buli kaseera w'otuuka n'owulira nti oba wandiyagadde okupookinga kitaawe w'abaana bo ng'obaako kujja n'okola ki n'omuwa. Domestic violence mbi nnyo ngivumirira. Violence yonna ey'ekikula kyonna ngivumirira. Ndi on record nga nvumirira okuvuma, okuwemula, okutyoboola n'okukkakkanya okw'engeri yonna. Wabula era ndi on record nga nkubiriza abantu nti singa wabangawo even the slightest room for dialogue okkirizanga dialogue eyo n'ebaawo kubanga eyamba mwenna parties okubaako bye mwejja ku mutima ne mwesonyiwa ne mumuvinga ono. Ne mba temuzze mukolagana buli omu gy'ali aba mirembe ng'akimanyi nti kino nakifeesinga ne mba nga nkyaddressinga ne mba nga nkikola ki nga nkiwona. Kuba ebiseera ebisinga n'abantu abakansolinga ebiseera ebisinga bakubiriza nnyo omuntu okufeesinga fear ze ne kiba nga kigenda muyambako okuba nti azikola ki azeriminatinga n'amuvinga ono. Okitegeera? So Daniella, bw'obanga owulira oyagala kukweyabiza Jose, muyite mutuule wansi mutunule maaso omugambe bye yakusobya omusonyiwe naawe weesonyiwe omuvinge on. Kino tekigenda kukolera ekyokubanga ojja buli kaseera n'oteeka ebintu ku social media. Intaneti egenda bikwata ebimisusing otuuke ekiseera ng'obyejjusa nga bitandise okwaffekitinga ebyakutuukako bituuka ekiseera nga byaffekitinga n'abaana bo obaosanga bebatandikoze ki bwe bitandiba affekitinze. Okitegeera? So the room for dialogue is there. Mutuule mu dialogue ng'ekyo mukitereeze ku lw'obulungi bw'ebiseera byammwe eby'omu maaso ku moving on with a free and happy hearts ne ku lw'obulungi bw'abaana be muzadde okuba nga bagenda kukula nga tebalina gwe bakkiriza nti oba ku bazadde baffe omu monster omu ye mulungi kubanga ku stage emu mu bulamu abaana bano naddala abalenzi bajja kutuuka ekiseera nga beetaaga father figure okubeera mu kifaananyi. Mwebale nnyo.